n'apaakinga awo emmotoka, emmotoka n'agigaba, ne waba omusajja omulala eyagivuga n'agyongerayo, n'afuna awo endala, n'angamba omanyi tuula mu mmotoka eno tugende. Kati nze nga mmanyi awo tuyinza otuuka mu, kati bwe twatuuka ne tukoma. Tugenda tutandikira awo, ssebo. Ssebo likodinga essaawa nnamba. Aha. Tuddayo mwozi akuvuga mukono. Mwankomi awo bwe yalaba bimusobedde ng'akubira muganda we. Muganda wano omuwala gwe nafundisa olubuto. Agamba muganda we? Muganda we olwo ali mubeere. Mwamugamba ko muganda we ngenda kuba muganda we nagala ye. Njagala kujja Kampala eyo okunona nina spare gwe njagala okunonayo. Nyinza omukola ki? Omukutwalirako ewaka ewa maama. Kati era oyo muganda we naddamu nampansirizo loogi olunaku olulala. Muganda wa Mose? Mose kennyini nangaa Saloon. Kolo teyasula nange nasula Mose ka. Kaakati bw'ampansiriza muganda we ng'ajja era ye yantwala n'antwala ewaabwe wa ba Mose. Kati ekyo ne nkola ki ne nga asitangiza ewaabwe w'omusajja. Sigenda kubonaabona naki? Namuntu. Kati mbeere ati ne maama we yeekyanga. Jangu ate otwale mukazi wo nze pulesha zinkuba kuba siyagala bintu bya kunsumbula. Ng'ate Mose era akomawo akola ki? Anzigyayo. Kati wanzigyawo ng'ate aŋŋamba ngenda kutwala ewaka ewa mukazi wange naye njagala basiba omutima. Mugamba oli muganda wange. Bwe ntuuka nga ntwalewo oyo omukyala olanjigyeyo emubende ate ankomezaawo e Kampala. Ntwale wa mukazi we. Chokoleti, nga nawe okkiriza twale maka g'omukazi? Nga nze saagala genda waka. Nga tuuka nga ono ngamba oli muki? Mulamu we. Oli mulamu we, okitegedde? Nga tubeera naye nga nnamu okutya singa omukazi anaakitegeera. Omusajja ng'alaga nti atanjagala nnyo okusinga ki? Mukazi we. Kati bwe mbeerawo olubuto olukuze, omukazi naye yali nnakawere. Naye nga mpulira obusungu. Nga nzanya abeera mugundi mu mbeera eno bw'eti. Eno mukazi eno omusajja alina bwe eno mwana eno olubuto. Kale nga mpulira neetamiddwa. Ne mbeera waawe. Omusajja ng'akyokoza omukazi ng'era buli lwaggulu abeera bwannyuka anyeraga. Jangu omperekereko ku kkubo. Tumukole weetu kyakole ki? Agende. Ne muganda naye omanya omukazi alina ki? Omwana. Omwana muto omukazi muleke. Baneza akazi kantamaatama dda. Olawulira ayagala abeere naki? Nange. Kyessaamu. Kati ngeero noonyereza ku musajja nga yenkola ye. Eyo. Ng'atwala bakazi b'omukazi. Nga ku kikajjo baali bamumanyi embeeraze. Kaakati omukazi yatuuka n'akitegeera. Kale omukazi yali antya nze nga nze kuba yali muwala muto. Nali muto ate nga nange nze yali muto naye nze nali muto naye ate ye yali muto nnyo ku nze. Kati ne mbeerawo ye nga ntya nnyo ng'alaba siseka mbeerawo ndi munyiivu. Mose ng'ateekawo embeera ng'amaka g'omukazi gakyankaana. Akuzza mumaka? Teyanzizaamu nagagaana. Lwaki wagagaana? Bwe gagaana. Kati we byakyankaanira poliisi yabiyingiramu ey'omukikajjo. N'ebiwanvu wakati tugenda tuka ku poliisi nga alinayo ffayiro y'omukazi era omulala gwe omwaka azaaliramu abaana basatu. Omwaka gumu ng'alinamu abaana basatu? Bato. Kati tugenda tuka ku poliisi afande yamanyirawo. We twagala Kizito Moses nga banoonya ffayiro nga bannange. Ffayiro z'omusajja oyo zaabaki? Z'abakazi. Olubuto olukuze. Obudde buzibye. Olwo bakitegedde nti yali yatuteeka mu nnyumba abajja n'abajja baki? Babiri. Ng'oli bamugamba dde ewuwo n'onaasigala wano ku poliisi w'alina okumujja. Omaze emyaka, omaze ebbanga lyenkana kyawe. Nali mazeeyo emyezi gyali ebiri. Naye nali nagezaako kikuuma kiri ekyo okumulaga nti ndi mujjawe. Kaakati bwe mbeerawo ne ngamba naye nga ndaba kye nkola kikyamu. Ne ngamba omukyala ono bwe nyigiriza. Omutima agungamba kwata ate kuboddeyo ewo. Mulina ne maama navaayo simukoze ki? Naddukayo buddusi. Ne maama ye yakimanya navaayo ki? N'olubuto. Nga ye abeera ankubira essimu. Ng'agamba ne mwana wange nkweraliikirira koma weewaka. Nkimanyi wagenda naki? N'olubuto.
ngangamba mama olu mwembele walaba njagala wentuka wali atandika kunyembesa sadayo mwembele wa kupolisi msaji aliai na mku sete mwembele wa kupolisi ude nga uziye enova mkwila masimbo ya kalakasa oyo mkazi nasibisa oyo mkazi wango mtu nzete hata manyo mkazi wango mtu mwagala nyono kusinga icho mwembele wa atuka kupolisi wangu nyingiza munda mwembele wa mwembele wa mwembele kugata bajjana bajja mu nyumba ki njo mateka bati munana aha bo baba nga tumu munana butemu no buba butemu afande bo yangamba nange ne mampawe nasula mu te ba police ndi lute era bali lukuli bali lukuli deddala kakati obudde we bwacha kumacha nga bamujja ye yali akozesa sente yayina omukyala wa afande gwe yagala naye manyi muda mkuziza munga manche ngendo kukola kampangese mwono mkazi wange nyumba mchala uli mweso nyuwe na eje na uli lakono kuyo mchala we kari ya ina mwe mbaliga mwagala hapa saji atawa chi habalala nyoza chechale chilo msaji yono kukola chi ukwecha awa na gamba kubaya ina nunguka yali ayo chie nkoku yali ayagala atewe ya nube wa mwuzi msaji yogo ya gila buwanobe wa msaji nga wawu kani ya mga ya vitu wabili mwenye mba sinina na ichi mwenye mchenjagala vena tuwala kubaya lina kawile nga mwina mwuchi wa mwana era yenga ngamba nza kuma kazi bezi za inga njagala gomu kazi kwa yasinza kwa hachi okuwa agala wana sula ne mkomela na yiso volo kuwa yosente na yisula anga siri kwa zeji lina yisula mkuchi ululo na ngamba katituro ufunde wala afanda amulagiri dobyumbe mchikaji waliyo vyumba wa namgamba waliye nyumba ageno mpangi size nyumba kati zenga nkaba nganya wala kudate waka chibuga ngamuganze pasente ngende waka yali anterese mtwalo jali mnana nga tubera no mchalo lina ngo mchala tachimani sazi muwasamu wako ya deneti kumi ngazina kumo miyazi siba kulesu samu wako ya deneti kumi nembera nazo kati ngapangisirize nyumba ngatekeyo abakazi nga batandika okunyumba jenkola ki jembera mukunumba jembera kati bwe yakitegeera nawo ninga abakyala abo nabagaawe mba nakwanako si musango mba nakwagalako mwesonyi omukazi wange era omu yamukuba n'omukuba olwo okunumba nandiro gitwabeeranga naye waka nga mukubira simu namugasaagala ntalo ku nyumba zange abakyala abalumba mukyala wo bwe bati ne bwe bati omanye kunti kati bagambe bakole kibesonyiwe ekikomera kyange embeera waawo olubuto nga lukuze nga nzaala omwana oyo fastborn wange omwana wange oyo bwe muzaala sajja tali tukyabeera naye naye ng'agenzae bwe mmala okuzaala ng'akitandika okukyuka bw'akyuka ekyamukyusa omwana oyo yalwalanga nnyo kyavanga yaŋŋambanga ebiseera ebimu omwana oyo alwala nnyo nze abaana abalwala olwala ennyo sibaagala kati netubeera waawo kati omwana ali aweza emyezi ena n'atandika ozimba engalo myezi mukaaga amaaso gafuuka agayiyero nze sikimanyi kati amaaso nga bwe gafuuka agayiyero omubiri gwonna gufuuka yiyero yenayenayena kati abantu abakulu ababimanyira ngano gasere kola woti ne woti nga mbikola naye nga byonna bikola ki nga bigaana nembeera waawo n'omwana netubeerawo kuba kati wetwali tupangisa naddamu nanjijawo n'antwala era mu kikajjo mwennyini netwambukako ate waggulu okusala ekkubo netuddeeyo omwana n'alwalira ddala omwana bw'alwala nembeerawo kati ne mmanya kati omukyala omuyanga ekizimbya abaana abo aba school cells mutwale mu ddwaliro kuba yali krisimansi nali mu kisenyi naye ng'omwana mulwadde ne taata we najja netubeera ku mwana mu famire ya mwalimu abalwadde basikosire eyaffe eyaabwe neyiyo neyamu eyaffe sibiwulirangayo naye waabwe bagamba nti gyebuli omwana azimba omutwale mumutwala mu kisenyi omwana bwagira kati omusajja olwo atandise okyuka emizeeje nga baŋŋayiwa akuzaalamu omwana abaalaba okaddiye ng'ataddamu afunayo omukazi omuki omupya kati omwana nga abaaweza omwaka gumu n'emyezi ng'ena nkizuula nti ate ndi lubuto olulala ate nga nagenda dda ku famire
Ati chesama na msao ye ya ngamba, family eno tukola ika wajigenda kongo luto lukola chi. Aha, na asichia inacha kukole, ato luto lukoze, silu kuzi. Kati umsaji ya msaza za yari hata niso kundaga kumwano na asoka. Na ndaga nitasawa kubele da umwana anga mchimu rande ya galabala. Mwumtima bunga atoda mwono za alira, nunya bilala biyakula chi, biyakula. Kakati, bwembera au nchizude nino luto, ngaba soka banga amba jomwana kumabero gina mwuraza. Ngangenda no kati ingo msajja damu atawa nchankalanya. Mkuu nchankalanya. Era bakazi bata niko kunyumba kwe nyumba entia jiakola chini. Mbalilu kutu. Janta deko. Nti atenze ya nzala mwa mana tampa biyandi. Nti atenze ndiri kutu. Nti atenze ndichi. Kumeyo mtika jaina ya vana bachi. Banji. Kati nembe lao nenga vanaji. Neju kilo mchalo oliva ambi gwena gira gwena vela kona ima magifti. Nino mkazi te yali mobina ye msajja ye yali echizibu. Embeera uloru kutu wange kati njira ngeda kee wakso. Haa, wancha akaranya. Nga nino mwano yodayana. Nga nnova. Muku nnova. Nagenda wa mama wange nino mwana. Gwamundu gwa mama gwali kusoso kulaba kumwana oyo. Ombera no ne mama no mwana mama anga mugamba. Kati mama cha bagamba naye goli lubuto. Kuba baba baba bimani. Olonze nga mmanyi ndi ku family. Kakati mama wa mwamba natoka ku mwamba. Sikuliza. Kati wana chitegera ngolucho lugenda lukulachi lukula. Kati ate mama ngamba ndekero mwana ono okolechi ngosaji akuba simu yegayira mama mukaza akolechi akomewo. Mama ngambo like oli lukwe tudayo na mwana. Ngeda ni olu buto obo mwana mwereke uwa kuwana. Mama chatana ngare tuna zula mwana ni mtia inachi. Siko sales. Awasawa wabala la wajia njava chivabu yusawa agamba chichi. Mama yenga avila na mwana mwana nga mwana sila zambili hizi zokana mkwe. Mama ngagabanyina yo olu buto uwe lukola kwe mtio mwana na ape edo uwa yero. Kawa antute chiso waka kwa ustele mbawele. Mama mwana na alabi kechibumba chichi chivande. Mama na agena mskani, netuweza kwa agena mskani ya zendia ulo. Yeno chizula mwana wakia mchi. Mulamu. Echibumba chiramu, nesubu wanganamu. Katinga soba kwa chichibumba mwana na yeche chinunua kwa chichi. Eroku okutege erogu unji. Mwana kujina tege erantu mwana mchi. Mwana wa school sales. Na mwana mwana wa mwana wa school sales. Tukwe barua zino. Zituwa lekudua alio mchitu mduchu wa inu kurashi. Kukilini kia abu wa ino nyo ni dagala. Di rubuto, rubuto uku zeru kwa zeshi. Wadeo msaji ata ina mkazi mchi. Nipia. Aha. Kwa wana kusasule ni umba. Ya inga di sasula. Esa cha tukangano kusasula tacha sasula. Dani yo di nangoma mchi. Mnuchu. Kati nini ya kola chi. Kati nende wakse wali leja wani. Leja nisha zali zimukubie kechi tunishu. Nenda mbela mbela yoko. Kati chesa wanyanti yeka saa kwa mkazi wa mpia. Gwa wako jomezo wako chiala. Yao wongwa de gari. Kati nyumba hili ya liya pangi siliza. Aga demu wa jisasula. Teka mama mchalo mchi. Kwa mpia. Aha. Kati Airbnb. Mbaa mzoya ye wakisho. Patu ya polisi ya liya tulisa wa chingiri. Kusipidi ono mkujibila ya tomelo vayo. Waya ya guwa mkani ya kichini yetu kuba. Kukumenye kwa ukuguru. Kwa kufune injali zoe. Aha. Noru kutu wa mlinga ukulachi. Naruchi ya mlinga. Aha. Mwenye. Kati mbalo chitege. Kebaka na nakuzi mboba wa kwa uomisajia. Kwenye mbeleje na gemi ya liembe niyo kuguru. Nga siki asogola kuni merida. Siki asogola kukulachi. Jaja ate ya limu rade. Jagamba mkolo jimeteka wani. Nibateka uwaja jate wakusu. Nimbela unali, atina inga mshu, mwani. Niwafu nisaji ananyunga yunga kawo. Wali wa mbita kakaimwa. Mbanyunga. Kuwachi ya nyamba, kukwati kwa watu tenga kuwati mbeno wemuti. Na hakuza. Katisa wazimu. Mbwa hakuza, agendu na wananga anayisikea kuyunga wambuto wango lidu kutere yange na wikomewa mwani. Ula mazori ya sende, atandisi wakwe changa. Naga omwalo ya hali kutoyeta agokuna habidagara tenze siunga wa mbuto vichivisha. Umbe chesama nino jendamene katiba yunga yu. Abanda wa singa ila gamba.
kuba mu ddwaliro bwe natukabangamba eggumba eryo singa libali budde tusobodiddizayo mu nnaku nkaaga nga waakagwa. Yego olwawo. Aha, kati oyo omusajja n'asooka n'atulimba kuba mu ddwaliro gye nasooka okufunira first aid. Baŋŋamba tobaako walala w'olaga negenda mu ekisibe. Eggumba lino lirabika likoze ki? Livudde. Eggumba lirabika livudde. Bone tebaakikiririzaawo okuba baali tebamanyi bikiri amagumba. Kati obuzibu omusajja eyo kye ekizibu ekyo kye yantunuzaamu, teyatugambirawo kitagenda kusobola kunnyonga. Yasabye mutwalo gyali asatu era ge baamuwa, yamala obugali teyadda. N'abeera eyo teyadda. Nengenda nga nasooka nitambulira ku migo ne ngivaako nengenda nga ntambula nga sigirina. Era ano kati n'ondaba embeera mwende. Sina mulimu gwe nsobola kati kukola gw'amaanyi. Kusitula bidomola, sola nsula bidomola bitono. Kale gwe bino by'olaba nti by'amaanyi nze sikyalisobola. Olwo omwana? Omwana namuzaala. Obuto bwe lwakula nazaala omwana. Ng'oli mulema? Ee. Namuzaalira kawembe. Kuba nagenda mu kisenge baba nga tebagenda kumuzaalisa nga ntambula wembe. Baasindika kawembe. Omwali waabwe oluvannyuma lw'okulaba nga singa nasobola oli muto akagenye waabwe tebalinako ssente eri ku kika namutwala nemubasi ono Diana yali ewaffe kati olw'okubiri omuto yali eri ewaabwe ku kika gye namusuula ebyo ababeera. Naye si kumusuula nti oba nali njagala embeera yamukirirako nga ndaba sikyasobola. Kati saa zino kiki weetaaga wakuyamba oli akuyamba? Kyenneetaaga okunnyamba. Kale kyenneetaaga okunnyamba awo n'obudde omusajja yakola kiransuula mbeera awo nga kale obulamu nkaluubirizibwa. Omwana oli omulwadde wa kikosero yeetaaga eddagala olya bulungi. Nesinga amaanyi nsobola okufunayo obusente obutonotono neetandikawo ka bizinesi akatono. Nesobola okweyamba nga nze bundaba bizinesi gyensobola okukola. Nsobola okutandikawo omudaala ogutunda ennyaanya n'obutungulu n'ebintu ebyo. Kapito yenkana ki gwe weetaaga ayinza okukuyamba atulye? Kapito? Nabega ba mitwalo nga ataano. Nsobola okutandika. Sawo yandi ali yakulaba yandi etaaza okuyamba. Yandi etaaza okunyamba. Abalabi ba guno ba Sanifa TV ali eyo bannaye muzira kisayi nasobola okunyamba. Embeera gye ndimu mubi kuba nkaluubirizibwa ntuuka n'entula nenkama n'amasiga kuba neetunulya nga sikyasobola kukola. Tewakyali muntu asobola kumpa mulimu. Ndi wano mbeerawo ne muganda wange naye mmumenya netasobola kukimwamba. Nsawa zino mu butuli anaakusasula leero? Ye yamusasula. Asasula leero nkya tenasasula kuba olumu tasula anaasula eri makindi. Olusasula ne bbaawe. Otyo otyo okumanya muganda wange kuba watugambo emizeeyo Kampala teri akumala. Yono yatuuka n'akula ki? Baali babeera kiyoga n'abaana jeno Kampala. N'afunayo omusajja n'agira bwe yamugja wano n'amukolera bizinesi alina kimuli n'omukolerawo bizinesi n'ampansirizaewo ennyumba kati eno sisitaana nga gyeyo kubitundu nakuna kusatu. Eyetaaza okuyamba akusanga wa tandikirawo? Yetaaza okunyamba asanga wano ndejje kushikirira ku masitoowa. Neneetaaga ku buyambi kuba banneetunuulira ensi nasiraana ku myaka emito kuba wenjogere nanze kati nze ndi ku myaka 22 naye kale okusoomoozebwa kungi kuba ne weŋŋenda okufuna awa oluusi ng'ofuna oli waga bungi alina omulimu gwenokipa n'agamba sisobola kuwa mulimu kulembeera gy'olimu sikozesa baki balwadde. Neneekanga nga siina ki twawulidde kuba tugambyeko famiri ya Mozi bazaala abaana balwadde ezibasikoseero bagwa nsimbu. Balina ensimbu ne sikoseezi kati oluvannyuma lw'omusajja okuwulira nti omwana wange mulwadde wa sikoseezi yagenda agamba abantu oyo omwana si wange sizaala baana balwadde ababe baba balamu. Naŋŋamba kati ono omuto alabika yewuwe kuba kati ye kyannyamba nagenda nezaala omwana ng'amufaanana kati awo kye bagamba
omwana muki oli omukulu siki omukulu yeyanfaanana kati bwe nakizuula nti famire erimu ebyo ebirwadde maama kyamukosa naye aŋŋamba nkoleki mbaleke naye nina okuweereza maama obuyambi kati restaurant takyakolayo alima bulimi nekimu akijja muki mu kulima namba yesimu yeetaaga okuyamba wakusanga oli ku WhatsApp nenda saba siri ku WhatsApp enamba yesimu yeetaaga okunyamba 07 08 27 07 07 07 08 27 31 7 n'ekirala sooka okugira okwebaza ku mukyala gwe bayita maama fiina bano omukyala oyo nzira kisa naye mukubira omulanga singa asobola okunyamba maama fiina nkukubira omulanga mukazi gwe kulabye ng'oyamba naye nange nsaba munyambe n'ekirala ne spice diana mukubira omulanga kuba naye namulabako ng'ayamba ku bantu naye neetaaga buyambi kubeera nzira kisa yenna enasobola okumpaayo kyampaga Wiki, ndabika, niko pumping, maze. Tomaze? Tomaze? Abu, kwa nani, tuwa unika. Nao,